Nga polisi ya Uganda ekyagenda maso n'okuyita abantu bazeeyo ebyambalo by'amajje, Paulo Musisi natumizaayo ebirala ng'ekisingako ku byo Obukoofiira bwa National Unity Platform n'ebyalo ebyo. Olw'okubanga mu Uganda tetuli mu buwambe, ekyokubiri muteekeddwa okukomya ejjoogo ku bannansi ba Uganda. Tosobola kuŋŋamba t-shirt ng'eno gye nagula 10,000 bwe nzisa ate ogenda kumpa 1,000 kati gunkolere ki? Aa enanga, aa gwe omwogezi wa polisi, gunkolere ki 1,000? Muteekeddwa okukomya ejjoogo ku bannansi, muteekeddwa okukomya bantu mmwe. Muteekeddwa okukomya ejjoogo ku bannansi bantu mmwe. Ekyokubiri, ensi yonna kati egenda mu maaso n'okwenkalejinga abantu bagule ebyambalo bino babyambale okusobola okusiiga ekifaananyi ekirungi nti amajje malungi, okusobola okwagazisa abantu okuyingira amajje nti bw'oyambala yunifoomu y'amajje osobola okunyumanga nange bw'onyumye. Bakisige mu baana abato ne mu society baagale nnyo amajje, naye mwe mugenda mu maaso n'okupanikinga nga mutunuulidde ekibi kyokka ne mumaliriza nga mukoze ensobi. Mutunuulire ne ku birungi mulabe bwe muziyize ekibi ng'ate temutangidde kirungi kubaawo. Eyo tuvuddeyo mangu nnyo, sooka olabe ebyatuuse ku nabbanja. So, we want to send a message to the people, now to the people, that they should not fall into the trap or the bomb traps set by the government of Uganda, led by Museveni, a criminal that is wanted in the criminal court. Ali wakalulu kema kwa nari wana mutonga wa imba haka imba ti baba wana nyo baba wana da nika ni mamu wa ini watu kitaba imbi haka imba ti baba wana nyo baba wana da jangala tumanye dalani anasingo labi samune kwa kala mamu wa ugira na ye omwana chaba kola le Japani watu se arada yebo boy de Japani watu seyo datata Allahu Akbar mwabiti mwabulu oli kuchizi omuliro gwocha mwabiti mwabulu wa muntebe ye nabaje ali mu hotel yebase bamugambe bwewe chini yo adaye ateri yaje follow me adaye ne yaje follow me lai wallahi abana bano nashono yunte platform chengendo kolegera kuchusa Uganda ekyusiza ebyobufuzi bya Uganda kubanga luli ebyobufuzi babizanyiranga mu kasosayati akati nenjuka Uganda kati nga muganda wange batukola kejjo nga batukola kefujjo byonna lye baagala nga bwe bagenda ebweru babaga ebya Uganda kyatebiira dda abantu batwagala buli kati nabbanja abeera yeebase ne bavuga ebweru kikutta omuliro abasajja ategeka ebigambo eby'okulimbanga bino.